Bwabadde ayogera keri abazadde ku ssomero lino ssentebe w'abakubiriza b'enkiiko z'amagombola mu Buganda era Sipiika wa Mukono Central Division Mawanda Allan ategeezezza nti abazadde bangi balowooza nti omwana okusoma alina kubeera mu bizimbe bya kalina ne beerabira nti abantu bangi basomedde masomero aga wansi ate ne bafuuka ab'amaanyi mu ggwanga. Ani amanyi Museveni yasomera nasale? Ani amanyi Kyagulanyi yasomera nasale? Ekkombe eri gye muwulira. N'olwekyo eby'enjigiriza biva mu mwoyo. Tebiva mu kusomera ku tayiro, tebiva mu kusomera ku kalina, tebiva mu kusomera nga bakusombera mu motoka. Eby'enjigiriza mwoyo. Mu ngeri emu yennyamidde olw'abakulembeze ab'oku ntikko okuyisa ekiragiro olulimi Oluswayiri lusomesebwe mu masomero gonna nti kino si ky'ekizibu ky'eggwanga lyaffe era nga kyetaaga okwetegerezebwa. Ekizibu kya Uganda si Luswayiri. Luli nagenze ku TV nga ndaba bakuŋŋanyiza abantu mbabasomesa Luchina. That's not our problem. Ebizibu byaffe biri mu policies. Ne mukeera ku makya mwe bennyini ne mugamba amasomero gaffe gasomesa abaana olulimi olunnansi okuva wansi okutuuka mu P3. Bwe tutuuka mu masomero ge mulina agammwe, teri mwana ayogerayo yadde Oluganda, yadde olulimi olulala boogera Luzungu lwereere, n'abaana mubasibamu n'amagumba aboogedde Oluganda. Kakati ekigendererwa ekiriwo kankuti babwe twagala butwegisa ebbali. Bano baagala kuriyetinga oba kuteeka mawanga ga mirundi ebiri mu ggwanga lyaffe. Baagala kuteekamu abapakasi n'abakozesa. Wabula ye Sipiika w'eggombolola y'e Nama, Badru Kirabire asinzidde wano n'asaba gavumenti okuteeka essira ku talanta z'abayizi kubanga y'engeri yokka ejja okumalawo ebbula ly'emirimu. Nandisabye gavumenti ya Uganda naddala Ministry of Education okubeera nga ekifuula kya tteeka kubanga nze ngenza okukiraba ng'abaana abalina ebitone bafuna ssente nga n'abasomye emirimu tebannafuna ssente. Omukolo guno basoose na kulayiza abakulembeze ba ssomero lino abawangudde akalulu wakati mu mizira era nga bakyamudde n'abazadde nga bayita mu kuyimba, okuzina n'okuzannya katemba. Farida Nakayiza ne Moses Serumaga, BBS Terefaina, gy'otobadde. Kale, wetu yungileo ni joto.